Kaberebe Rauben ya gambi buo kutema kumchala we taiti hape Rosaline omukono. Ngabatuze be mitoma uruen songa za maka. Chigambi buo anti kaberebe ya soka kukuba mchala we. Na agenda mbazade be uruva nyuma na mkubile simu. Ngamu ita kumewo. Sarabi ndwebi ya viraine. Nsakowa wakur. Anyesukuza ati matira mkori. Kuna matirori. Ayihayomu haru kujirachi. Kumtemu. Nanyunguma kumugubanga, nkabani imamu diyo inza mutera mkemba anira, na shangaraji zireshi, na matemere. Hapi agamba nti babwe ya mugoba ya loo zanti agenze mubwenzi, inti na kube wabwe simu ne ye kwa santi, te atuka ye cha wakanya, omuchalo na alamburute, ebyali wonga ya dukira mubamulirwana. Atukuya temere, omukono, atukunare ebilisha gama niruka. Tumushija yanyi hata nuko umanyuru chirema ankora tiri aliku jena nante mija mbureja hati kuna shichiri mtahumu njiyumu tukashangini hati nchini asabye polisi ereme kutaba kubanga kabuze kata amute akubidde abazira kisomulango kumuyamba kubanga embeera gyali mu mbi nina nishabani njese njereza ato omukuumi mu kampuni y'obwannannyini aludde ng'anoonya omwagalwa we amugwikirizza mu kabuga ke Kayunga n'amuutula agakonde mu kkubo emisana ttuko ayise basirikale banne bamuyambeko okumukuba bamwogoloze. Abaddukirize bagenze okutuuka ng'omuwala ono omutwe bagwasizza ng'afunye n'ebisago eby'amaanyi era ng'ayika musaayi. Amina Wansangali omutuuze w'e Nalumuli mu ggombolola y'e Busaana atubulidde nti ye ne James Ngobi omu ku basirikale abamukubye baali baagalanyeeko ne baawukana nti naye akyebuuza ensonga emuviiriddeko okumukuba ng'ekyokutale. Ngobi abadde ne James Kibumba n'omulala atategerekese mannya Wansangali n'okutuusa essaawa eno agamba nti yatabuddwa kubanga ne we yaloopye omusango gwe ku poliisi tebaamufuddeko. Ben Mohoze, nechibuka lumube bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.